Katonda wewe ekitiibwa. Ntuusa okusiima n'okwebaza ku lw'abazadde aba tuzaalira omulenzi mubakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Basebo tubasaamu ekitiibwa era twebaza Katonda okutwagala nga bwe tuli. Nebaza Katonda ku n'emikwano gyonna. Katonda abawa omukisa. Mwebala okutwagala, kabonero kakwagala kakulu nnyo era mwebala okutukkiriza. Ntuusa okusiima mutabani wange Sekajja. Sekajja vipi? Vipi? Nebaza Katonda ku lwa mutabani wange okukkiriza muwala wange n'asalawo nti katukkirize. Katonda muwa omukisa mukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Ate naawe muwala wange we bali kugonda era kukkiriza mutabani wange Sekajja. Katonda muwa omukisa. Waliwo ebintu Katonda byakola mwana wange ekikusabira. Bayibuli ensomesa egamba mu Isirayiri omuntu bw'ataafumbirwanga kyabanga ngeri ya kivume, naye gwe nkusabira kireme kubeerako mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda. Kino kya bwa Katonda nnyo naye ebyawandiika bigamba nti bw'osanyuka wamu n'abasanyuka naawe Katonda akuwa omukisa. Nebaza Katonda abaana bano kye mbasibirira mu maka gaabwe baagale Katonda. Era Katonda abeerenga ekyokuddamu obuli ensonga yonna. Ekyo sisobola kukirumamu. Katonda abeerenga ekyokuddamu mu buli ensonga yonna. Mwagalenga Katonda. Ekibuuzo kyo ansa ezisinga zonna Katonda yagenda okuzikuddamu. Waliwo omwana wana agambye ekigambo n'agamba nti ensonga zo tozanjanga nnyo, osooka ozitwalire Katonda ogende mu kisenge. Nange nyongero kigumiza Katonda agenda kukuyamba. Katonda mulamu sibbanga sibiri naye bwe tumusaba awulira asobola okukola. Era toga nti bakoledde banjawulo nnyo naye twetaaga bwetaazi siteepu kwongera kumusemberera. Katonda abawe nnyo omukisa. Sigenda kubeera mwogezi nnyo wa lunaku nnyina banyinaze bagenda kwogera nga maama w'abaana katusooke tuwe maama w'abaana. Tusemberayo. Laba mugole wanyirira gwe, laba mwana wayaka.
Oyo! Inaka sanyalaze! Unapesa inaka sanyalaze! Guys, let's have some space over here. Congratulations, my sister Chosen. You look so beautiful. I love you so much. Congratulations, Seka Jazz. I love you. Seka